tukanya kugambe nti omuvubuka asisinkana omuwala ku ssaawa 2 ez'okumakya n'amukwana bw'amala omukwana ku ssaawa 5 omuwala oyo abeera amafiina kuloga musajja we taloga mulenzi yamukwanye njagala kuloga musajja wange kubeera naye nzekka nga yafuuse owuwe kabe kasinganiza n'omuyita omwami wange nomubuuza mumaze ebbanga naye bw'omubuuza nti mumaze ebbanga kinayaguga tubali tuva ku airport n'ateeka ekibuye naye nze ndabye nga musajja mulungi najja n'apinkingawo netugenda tulala nki kati saagala kuba mubuuziza oli mufumbo nanga siri muki saagala kuzanyira ku muntu sajja wange newankubadde omulimbye nti toli mufumbo ye kyatwala kakitegeeza omuntu wamala okufuuka omwami wo n'ebikuliko byonna bibeera bibye gyongera ogaziye kiddamu omuntu wamala okufuuka omwami wo maze omuteeka mu bwongo fe abakazi fe ebitonde ebisinga okuwunga mu bulamu nti omuntu buli lwakukwana okugwamu ak'obuntu kuba n'ebigambo byemutukwanyisa bigambo bizibu nnyo omuntu agamba ekigambo nga tokiwuliranga nakwo noga kino ekigambo nga sikiwuliranga nakwo agunjizaayo ebipya ne bw'oba nga obadde mufumo oli mukyala mufumo omusajja ayinza okugamba ekigambo nga kwanye bukwanyi noba nga omusajja buli lwadda wewunziko otunula noga kino ekyokoola kati basebo ne banyabo omuntu wamala okugamba nti gwe mukyala wange akutaddeko akaweta kano okitegeera kitegeeza buli kyakusaba kyonna naye waliwo goba naye nga takutaddeko kaweta naye takakutaddeeko naye nga akukwanya ebigambo ebinyuma kaakati n'ensonga eyo kati wano mu kusaasaanya obutambi kuba gy'okijje tasaasaanya kubanga nze mpadde mwami wange Nudini asabye akaki akatambi deni omuntu gw'owadde akatambi ebigambo byabadde ayogera si byabadde ategeeza tutegeragana gwe waweereza bamuweereza mu kwagala so gwe ye yabadde tamiininga naye nga gw'olaba nti byakugambye olaba nti byebyo oweereza mwagalwawo then kati omala obbimuwa mutandika okukyuka mu amayengo g'ensiga communication eyo tuwuliziganya bubi honey how are you good morning bitandika okubowa gw'oyita hani alo first wait hani naye nawe onkubira nnyo essimu nakigudde nedda Jennifer naye nawe finga tolinaako byakukola gw'onooberanga mu kunkubira bukubizi atandika okukyusa enneeyisa naawe otandika okuwoolera otandika okuwera neddala ekisoboka kakazi kaako baŋamena agamu nenvaako nvaako nze na mukyala wange na madamu wange kati okumulemerako ennyo ne madamu ono akutegedde oluusi nti olina communication ne bbaawe onamugazi sina kyemumanyiiko kuba ekiwalo ekyo kisiru nakikwata n'akatambi sobola n'okukata kyekimpereza n'obutambi wa bubuno okitegeera so okwagala kuno bannange kusiruwaza kusiruwaza ng'era bw'ogamba nti Adamu ne Eva bakola ki basiruwala ne batuusa ku kino essayino okitegeera kibaabaganda sisobola kunenya neŋŋamba omuntu nti eyagaba obutambi mubi kati ate waliwo n'omuwala gwe baagala ng'era omuntu yali amwagala mu butuufu yali tamwagala nga bya bulimba kati n'omwana eyesudiya hano ekimanyi nti nina akatambi komanyi nina akatambi kanze nyinza okukola bwe nti nze sirina kyentya nze seeguya nze sikola bwe nti kati bino byajjawo nti enku zitambula ziti nti simanyi bazisika bati yakyaba kati omulenzi atandika okuba ng'amujerega alina omuwala yeetadde mu mulembe guno ogamba nti nina okukwata iPhone 16 yeetadde mu mulembe okugamba gutya kati agenda okutumamu abaana ababuta nga bo bali bulungi balina essanyu oluusi abaali babutadde nga baagala kuyimba naye nawuliramu nno kyongezamu ne kuba kasitoma kisobola okwongezaamu nekisobola okukusuula abantu bebalaba kati olaba nga Rosette nabadde manyi akabiina ayambala kambala naye ngamba ne balaba ku mabina ge amangi ago agali awamu mu kifo kimu tunula eno Rosette omanyira nnyo tewaliwo ekitundira oba tewaliwo ekikwongerako naye byonna mukisa
kati omwana ayinza okugamba nti okwagala ffenna tukufiirwe kankulemese Nuludiini Rosette agamba nti ffenna katukole ki katukufiirwe mukyala bw'oba ogamba nti tomukiitinga ng'ate nze wanjagalako atondekawo kankulage nti ffenna tukifiirwa omwana neyejjukiza ng'amaze okukakuba wali ng'akatadde ng'ali wali bw'ati walweddi bw'ati ng'akatadde nga walwedi mami waliwo yatuteeredde walwedi anti abasajja ebitundu ndowooza ku 100 abasajja batwagala 45 ate ffe tubaagala 95 omusajja oyinza n'omuwa 10 n'ogamba oba taata afa oba maama afa oba abaana bafa nze kati omusajja ayinza n'okwagala 10 kubanga aba alina okulekawo gaapu ya Judy alekawo gaapu ya Rosette alekawo gaapu ya Betty alekawo gaapu ya Sylvia okitegeera kati alina okubalansinga abawala nga bana bagalufedo banga 5 banga 6 naye ate gwe omukazi oyagala omu oyo olaba ye Katonda w'okunsola nti yamazeeyo abawala abo nga bagenze baggwayo abaagala omu era olaba akyuka kati olaba Samo njagala nkubulire gwe olaba ebintu bye byatabuka olina kye wakola Samo terera mukana Samo jamu omwala mwannyinaze amukuba embaga ngeramu omwala mwannyinaze wano nga kiki amukuba embaga ave kwaba abawala omwala yenkana atya obunene mwana wa mwannyinaze oli gino yenkana atya obunene kati ayagala bunene ayagala babubina omanyi ojja kulaba ekyokola ky'omwana muwala alinga Rosette Rosette muntu naawe abaana balungi toleeta abantu tali bantu wano mama Fina yagambye mwamusigala ku live ngene mbategekere namwe sokoleke nkusiibula ng'ogenda King Sahafu yatabukidde Kamilio oba tonnabiwulira yimba eno kitegeeza ataddemu ebyobufuzi ebingi ennyo ng'ate Kamilio eri bizinensi ye so nze ndaba bonna tebasobola kwawukana Kamilio ye mutwanyiga ku makya olwegwo n'asonyiwa King Sahafu mutwanyiga ku makya olwegwo n'akola ki kati mwe bannamawulire temubajubisa mubaleke bajja kwesotolinga bokka temukumamu muliro ate nga bye baagala mami lugipika lwaki mupika kati onootuyitira King Saha n'oyogerako naye nga mutabani wo kuba taata w'omumanyi nembasiise taata we nembasiise maama we King Saha ng'omuntu mumanyi ate naye amanyi ate King Saha kimanyi ti maama Fina ye muntu yasigala mu ggwanga talina kibiina kya byabufuzi bw'oba eno n'obeera eno bonna abayamba bayinza we mageri bineiba wa mukulu Bobi nayo soka tokitegeeza osobola okubakwasagana nekitereera nituba n'emirembe tebalina mutawaana mu abo abajubisa tewawulidde maziga mpozi mu abajubisa kati ebyo mumbuza okuba maiti Kamilio wange tasobya naye ze wange tasobya twagadde kuwulira famire amangi wange tesobya abaana apulosi wange tebasobya lwaki ne baba munsobi mami ewange tebasobya ne bwe mangirabye muwolereza mu lujjudde nenzire bayi ne mugambo badde musobya Kamilio mukubire kuba yayogedde n'ebintu bye yayogedde yagambye ki ngenda kunoonya King Saha oli mwana wange yemanyi yayogeddeko ne promota yabadde atwala King Saha n'amugamba oyo tomuleeta leeta muffe naye nga Kamilio nekyo ati kati fena voice note tetwaziwuliddeko bino ebigambo biva mu kamwa ka Saha bayinza okuba nga promota yaleese okutabuka wakati waavudde okutabuka kubanga ye promota ye yaforwardinze kati awo n'osemba ekyo kati mama Fina nyina abakatuuka kati bagamba mama Fina ajjanjabaddi osangibwawa n'ennamba z'essimu kuba njagala kukuta otegekera abagenyi kansome ennamba za ssimu zokka sirina budde busoma byenkola siri mukalakaasa sibyokola ngamba wookolera bulenga olwayo ssanyu lyange bulenga Mityana Road biri bikutama simu zange eziri noti musamafina bulenga wanze nedda tojja kuntwala sipiidi sikammandu Mityana Road okyambirawa okujjanjaba kati mbuuza nga nkulagidde ovaawa bw'oba ova Mbalala Road tuuke Busega ku round about
linnya bodo gigambe ntwala wa mama Fine Bulenga viramu Busega bw'oba ovuga mmotoka wotera ku round about okwate Mityana road obuuze owa bodaboda alina kulembera 10 ezo omugambe ntwale mama Fine Bulenga bw'oba ova Jinja Busoga eyo wa Soroti Busia Kenya gwe jangu mpaka empya linnya taxi ogigambe ngenda mama Fine Bulenga era bakugiramu awo ya bw'oba ova Hoima road viramu Namuŋŋoona linnya kabodo kagambe ntwala mama Fine Bulenga bakujjako ndoze 10 nnyo basatu bw'oba ova Bombo road viramu ebwayise kwata kaboda batukakutte osobola okulinnya obutaxi bugenda mpaka Busega kagambe nviramu Busega kakujjemu olinye kaboda 10 ezo oba taxi ye Bulenga ekweta mama Fine Bulenga bw'oba ova London America Japan Dubai Saudi Arabia Europe wa tuuka ku airport Entebbe gamba motoka za airport zigenda ntwale mama Fine Bulenga bonna bamanyiwo okay ntuuse embuze abantu bankubira essimu ezitakwatagana nkuba ku ssimu ki abo abeetaaga obujjanjabi bwa mama Fine entuufu olina 2 zokka mu Uganda yonna esooka eri noti 782 0 782 95 17 21 eyo namba ya mama Fine ne noti 772 eyo namba ndala 0 772 45 89 64 akuba togambwako nembalina kubuuza kale bisatu byokka mama Fine ajjanjaba biki si mutima lyo labayo tozina amazina g'eggulu nakulabye enkya ngenda kunoonya kingisa ajja kunkubira wamma ngenda kunoonya naye mulekeraawo gikumamu omuliro gikumamu omuliro si nnungi omusiikiriza tonna gikumamu sooka osibula abantu bokale abantu bange mwebale twaba ku live tukyatambula okuva essaawa zino mpaka we tunaakoyera tuli luddawo wano tuli Matugga First Hotel Matugga tukwata ku Kyekasangati wekikwata katono nnyo nolaba ekifaananyi kiriko First Hotel kilomita emu wagipima tewera nakuwera wagipima andu olimba ewera tulinawo n'omusaveya wano tulinawo abagenyi baffe wano saminani mwali mufunye kekikumi kyange wadde naye wafuna soko gula waliyo mpe waliwo sedete awafuna babiri bokka kuna waliwo ongagawaliddemu nebebawa amafuta bwemwafunafunako dda mwafunafunako dda mwafunafunako dda mama kali kutira muntu yenna poliisi mama tweyanziza nnyo lindako lindako toyanziza kale mukwano mukama kupera gazeti bakasawo bejjudi kwajudagala mbagambira wano omuntu yena mama Fine gwa sende nga ndi maaso ge mujjako infu ndi wayiwara temuwa olwani nani milioni ne King Sanzo olutalo nalwagala dda obuzibu nga lwaki oyagala olutalo lwako kati bonna bayimbi bakabi ate bakamilioni bama baaliwe nga batop ebyemirembe gyabwe kamilioni number 1 tekigenda vaawo naye n'omulembe guno boy kisaha number 1 saha akubye kubuulira saha akuba teeka politics ebbali saha akuba saha nti batandika buli kayimba kayina nga hit nga buli kayimba kafulumya hit so kati kamilioni ne saha singa bane kisoboka ne batuwayo ka concert
bato nga bwolaba yashiba ne Cindy okuba Chameleone ekigo kiyinza obutasoboka omanyi lwaki sembera mu kamera wamma ebintu byagenda mu politics ate ukimanyi saha weeri so kati mu mbeera eyo bajja kugenda eno tebajja kugendera ku kya music tubyogera bino mama Fine sawa ayingirawo negenda maaso okay mabadde mukyanyonyola kati olw'ensonga buli kimu naawe okimanyi kati kyogamba nti nno Mickey Wine asinga Gravity ate baali mu kifo kimu tubaye tugamba bato stage emu negwe sebo tasobola kuba Chameleone tasobola Chameleone top gwe Chameleone amanyita alika kukabukuta ze nalisira banko Chameleone nga performinga nasoka okumulaba bine bya freestyle bichichichi naye nalaba Chameleone ku ene wabeera gundi federation bayitawo batyawo ku federation bakenzo gibabera gwo kubiri Chameleone yakuba tugenda kujjawo nawulira bagamba nti mpalana oge wamulabawa kayina enkwe oge wamulabawa mutundwe Serene Suits federation yawo Serene Suits akasajja kakuba ne kayimiriza n'ebyuma ne kagwa Hollandije ayi nakakana bino byabanene akuba yeraga n'okweragano kuba oli okumanga kyakola kitegeera ayimba n'okweraga yeraga oyo Chameleone mumanyi King Saha top neta sobola mu mugambe oli top bonna ba top andi ogambye boti mu ntandikwa nti bali abasajja baali ba top neno ono omwana top kati njagala kulira wa top we owa top bwe nti muyimbi ayine vocal Katonda yali muwa wabula experience wise oli abamu kuba kiringa bona agamba ni chicken nzize ku TikTok onkola olugambo omwana yagambye oshegera kali katukole boti nze nkola olugambo ku TikTok necho ogamba nti nno nsobola dusinga kasuku osobola sisobola wabula kasuku yatuka nagamba ka TikTok kasoka enjiveko nkole ki info kasinge ku YouTube kali kasuku ate bwagamba nti akomye ku TikTok okukikola nganze wenchikola nze mbulu ampa amatu obadde okimanyi bango oli yawamba kale kye tuliko nti Chameleone top Chameleone amala banga kinga tatadde luyimba kale kyenjagala okumanya olutalo luva ku ki olutalo nze nawulira agamba nti akasajja kayina enkwe akasajja kayina enkwe naye ono yamanyi olutalo lutuufu gye lwavudde nze nawulira agamba kayina enkwe bamusindikidde voice note babadde balina okubuukinga saha ate yali wa Lion Island naawe sawa teyali wa Lion Island palase eggulo yayombye ng'ayombera kiwa palase bino yandibivudde palaso yayombye n'agamba kaakati tebagenda kuddamu kuyamba muntu yenna teri kuttira muntu yenna ku liiso tebaddamu kuttira muntu yenna ku liiso ebyo bye bayamba nga tekyali kuyamba yayamba gwe bayisaamu amaaso naye nga Chameleone wamabiga abo Yosefu ze nkuwagira mwana Chameleone mwibi wa kabine saha wa kabine baaba okimanyi tino bwe tubala ennyimba 10 okuva industry ya Uganda we yali ebaddewo ne tubala ennyimba 10 nga ne bali obataddemu ba Freddy Sebata bano bona bakadonkamu nga tubataddewo bafire bongole lutaaya ennyimba 10 ezali zibadde ez'amaanyi mu ggwanga Uganda okimanyi oluyimba lwa Chameleone kwe luli luyinza okubaako naye lwasaa tekuli oyinza wakani si kuyinza oyinza okuyimba kyoga lumu oyinza oteekako lumu ku Chameleone top era Chameleone naye nno yabagambye n'abakwatako abo bakenzo ani saha kenzo yayinza omutira miguwa kenzo n'akwata ku bakenzo abo tawulo naga agenda okuba essaawa 2 nga tawulo 3 ezoli za kakala entuyo zisala bwe zigenda gwenze nalaba performance ya saha Dubai saali yona ina liku live gwe mundi ogwasa okulaba Venom ngejjudde bwekyo yano za DJ Ram kati akyabala na sente paka kale bagamba ya Musa obakwatako mu maaso walaba no nze nalaba view eriyo view nalaba Balisati Munga bakola batya bakwata maaso wetegereze oyinayo video nga eraga view mabega alaba abantu bangi kati ani ampe ebituufu kyali kitya bana ye Venom wamata yajjula omusajja bwatuswaza mwana botya bwani ate wabasaza owe Dubai wera bana mu abe Dubai omwana wajjanga wa side yasala yasala mpulira yasala ge mazima owulira ne yenze abantu bonna abali Dubai wamma bakugamba nti tebalabangako show yali erese bantu ngeyani eyasaha ne Alien Alien yo yakwata ne yasaha yagana yagana
walabako benze video ze nalaba zonna ono gayo no namuli we Dubai akwata mu maaso ani kasenene mu maaso teri video erikongira bima Nini? Wanje? Olutalo luvudde ku kyeguba dompa. Nze mbadde nkubuuza nga njagala ombuulire. Gwobadde ne notice nze ndiwo nga mugenyi awuliriza soko ombuulire. Kye alese ensasagge. Nina bye nawulidde. Wawulidde biki? Waliwo promoter we Denmark erinnya ndyerabidde nti Chameleone yayogera naye namugamba oyo mwana tomuleeta oba tomuwa ssente bweziti nagala batwaleye bonna abategeka kati kyeneebuuza lwaki ye promoter yeebuuza kwani ku Chameleone era lwaki atuuka ku level ega nti Chameleone yaŋŋambye either Chameleone yabadde oba kyenjogera okitegeera nti bw'otuuka oŋŋamba nti Chameleone yaŋŋambye era gwe n'oduuka n'okunyiiga nti gundi yaŋŋambye tomuwa ssente ezo bweziti ne bweziti wewava ensonga ezo naye ekyo tokyerabira nti mu mwezi gumu bw'onoonya abayimbi King Saha bazzayomba nabo ate abo promoter si yamugamba nti otomutegeka nze nyinamu ekirowoozo nti King Saha abadde atuuse nga bw'ogamba nti wano waliwo chance okuwetera mu bantu bwe mbaweteramu essaawa eno ninnya ng'ate mpeteramu abantu abali mu mbeera nti bano benkuba basayidi eri kuba tannakulagako nti oba alumba kabakko oba alumba gwe muyimbi gw'omanyi nti ali sayidi eno bo gye beeyita ne bali abeeri gye bali yakulaga nti yasooka n'alwanagana ne Bebe Cool olutalo ne lutuuka ne luvunda n'alusigalamu bwomu ye nga bwafunira omukisa Bebe Cool n'atambula ne kituuka nga tekikyamala kati aba ali awo ne wajja Federation Bobi Wine alaga tagiriimu alaga tagiwagira balya ssente za miwa musolo bakola biki ko promoter muto owe Sweden owa Denmark Ate bino penge bye yawandiise nti Chameleone yabadde nayongera ku ddoboozi abantu tebakuwulira ojja kuntuusizaayo wakaba nti Chameleone yagambye atambulira bwe mbagamba nti penge yawandiise n'agamba nti olutalo lwavudde kuba nti Chameleone yabadde agulirira promoter oyo awe King Saha obutwa information eya leakings simanyi penge yes kali kansonga njibasomere ya penge gye yagambye wagifunye ino Raymond Sulfasi yeye yagambye nti promoter Melo yalikodinze Dr. Joseph Chameleone ng'amugamba obutawa King Saha muli mu kuyimba Denmark Chameleone yabadde ayagala Melo atwaleyo naye yabadde ayagala Melo atwaleyo naye Melo n'agaana kuba yali yawa Saha deposit yabadde ayagala Melo atwale Chameleone n'agaana kuba yali yamuwako deposit already promoter Melo yaweereza Saha amaloboozi nga Chameleone ng'amulemesa okukola ki okukula ne boy Oluganda luzibuzibu leeta Uganda fe twasoma literature si kye mwasoma nabi n'oluzungu waliwo paati yalongenda kuwanga lutuusi Promoter Melo had recorded Jose Chameleone telling him not to give King Saha a job to sing in Denmark. Chameleone wanted Melo to take us, but Melo refused because he had given Saha deposit already. Promoter Melo sent Chameleone's voice to prevent him from growing up. This is how it happened on time. Fire was caught on the embassy. Owulidde? Mulio gukutte ku kitebe. Kati ono ye kyagamba. Nono kaleeta ekikye kyabadde ampa. Munyigemu. Oba screenshot. Waliwo ekirala. Kati mu mbeera eyo mbadde nze nkugamba. Kebera ebirala nga bw'oleeta ekirala. Mbadde nkugamba nti King Saha abadde akozesa embeera eno
ogamba nga bwe nnyimba ennyimba za struggle ate nga akatiba kajja mu 2 nti bw'okuba omuyimbi ali sayidi eri eno abantu bakwagala nnyo aba sayidi eno abakkiririza mu ggwe eno nakugambye wawulira ekyali kiri ku olutalo bwe lwabalabikawo between Bobi Wine ne Kenzo Saha n'atandika okwambalira ani Kenzo era paka kati tebalima Kambogo n'aleeta n'olaba gundi bwe yagamba nti nno kalefaganaga bwe yagamba nti ebintu bya Bobi Wine tebimunyumira yabivuddemu Saha tayagala kalefaganaga okimanyi that is true n'avaawo Gravity nfanfe wa King Saha naye ekivulu bwe kyatuuse nga kirimu King waliwo wakati w'okusikomugwa wakati wa Gravity ne Bobi Wine and family King Saha yavuddeyo King Saha naye kagenda kwesimbawo andi nkujjira osobola okuteesa obulungi King Saha yavuddeyo n'atulaga nti afaafaagana ate ne Gravity nti bw'ova mu bantu tukuvaamu King Saha okulaga nti ebintu bye bitambulira nnyo mu struggle amaloboozi gonna bw'ogawulira ye gagamba galina temuli mwegogerera ku Bobi Wine temuli mwegogerera ku struggle wabula gali mu business wise let's assume kituufu Chameleone yakikoze kati fe abalowooza okulwana kwandibadde nti King Saha yandiremedde nnyo Chameleone oyina omutima omubi onnemesa otya okukola ki okukola but in the talk owulira ayogerayo 20% 80% n'akuwa oyo omusajja Bobi Wine yamuziikirako oyo omusajja n'agenda n'amukubagiza sajja kalina omutima omubi ate n'agamba oli bizinensi ze naye nga bw'onoobuuza King Saha gwe nga King Saha wakaziikirako abantu bameka ajja kugamba nyina benziikirako nyina besikola ki besiziikirako olabye kaakati mu mbeera eyo ne tujja nga tutambulirawo ne ndowooza nti kiri kyogambye nti King Saha ekyokusatu alina concert mu January nti oteekateeka abawagizi alina ne concert mu January Cricket Oval agenda kati n'oteekateeka abantu bo kati ogenda okutuuka mu January ng'abantu bagamba yoyo waffe so mutegeere nti abantu King Saha abamu baavuma omwaka ogwedde teyandibavumye naye agamba wano waliwo ddiiru bwe nteekateeka abantu bange ne mbayingiza mu vibe oba onfune waliwo ndaba n'agaana nze nkutemera ne nkutera ku sowaani wejjulire oŋŋambe ndi biased mo okay kati mu mbeera eyo bwetyo bweri abo abeeri abeeno ne babeera bati olutalo ne lwegweŋŋanako n'akulaga nti oli baamukuba amasasi n'ogamba nti ziri ntalo ze naye nga bw'omubuuza nti we all know nti Bobi Wine ali mu politics kati oli ogamba nti that is his business omwana alete akameezi ogira bw'olya tetugenda kuva wano that is his business kati oli n'alaga nti yayogera bubi kuba oli yali kyaliiwe toyinza kwogera boto ku kyaliiwo naye oli naŋŋamba nti meseji ya ategenze ngenda kulya twogeramu mpola mpola tugira tunyumyamu ono yali adda amawolo muweyo ekifi ali eryeko ani mbadde nfa naye nyodde kagundi twogere kaminati kaakati nja kwongera information byenjogedde obiraba otya amafuta mingi yogedde kituufu sembera wano mafuta mingi weyitibwa amafuta mingi baba banene nedda ekyo kyenfunyeemu bw'ogamba nti nno Saha alinayo concert mu January confirmed abayimbi mubamanyi wabaawo akantu ke ng'alina show bamanyi obuvuyo bwabwe babakola asike ki
attention y'abantu ne audience so kati kitegeeza kyogezako okugamba nti saha yalemezaamu ati ze nkugambye mu mwezi gumu guno gwenkugaye bukyanga amala confirming concert mwatandikidde alumbye Gravity alumbye Kenzo alumbye Khalifa ate kati n'agamba nti nno Moze n'agamba nti nno nti Chameleone amanya yagamba Kenzo mbu yamusindikira obwana bamukole ki bomuvume bwana ki obwamuvuma yali ategeeza gundi yali ategeeza Khalifa yamuvuma ki Chameleone yamusindika Kenzo yagamba Kenzo yamusindika andi kati yakola bwati agamba abayimbi ba federation bonna bamuwalana of course wateka mu federation Chameleone abayo bawai kibenda bonna tubateekamu Kenzo mwe bali abayimbi nga bagundi ana abayimbi abakazi Shasha Brighton mwe bali babeerayo Kalo Nantongo abayimbi bayanje bashiba omwe yabayo natugamba yebo atandika olutalo tazikiza lutalo nayo abayi nayo show ensonga yeyo ya January bwabanga inayo show eyo yensonga naye ate nga wovude ku show tuluwulira olugambo oluvuvuma nti agenda kwesimbawo ate oyo saha wewaffe ku kyalo gy'enva Busiro South nakawuka kuba kati gwe tuyinayo kati ate gwe tuyinayo kati ajja mujjayo kuba musinga amaanyi waliyo Matovu Charles kuba twalina Sematimba Peter yene tumujjayo weni alemu ne tusayo Matovu Charles bagamba sembera ko mu kamera anize Matovu Charles bwe tunamujjayo nga tuleta King Saha ne ku kyalo kyo nga kyewaffe abantu bali wiringo mulonda gano ge mazima nange kenyini nawe ojjako mu nange nembeera eyo teri mubaka essaawa eno kyokka naliira wanuupu aliyo wanuupu naye takola wadde andi kakati oyo Matovu Charles twamulondanga ku bantu abesimbyewo yasembako obunafu kubanga twayinako Kigozi owa DP nga tuyinako Aworipo independent oyo yali asingako amaanyi nga kuliko Sematimba Peter noyo Matovu Charles Aworipo yakwata kifo kyakubiri yakwata kifo kyakusatu kubanga yasooka oyo Matovu Sematimba n'akuba Aworipo n'akwata ekyokusatu bwe twandigambye nti yandibadde asinga independent wise in fact omusajja agenda ne mabanja ne bamusiba n'omusiba Aworipo kubanga yatuzimbira yatugulira emijoozi yazimba ziddaamu yagula za ambulance malwaliro naye abantu ne bawa Matovu Charles olw'ekibiina bantu batikinga nga butikinzi ambulera osegera batikinga nga butikinzi awali ambulera ewali ambulera tikinga Matovu Charles okuva lwe twamuwa akalulu abantu b'e Busiro kubonna ni simaba wabigoya ani yabba akasimu waliwo mbaka yabba akasimu nga yakatuuka mu parliament kati owa Busiro North bamuyita Nsubuga Paul Nsubuga oyo wa North kati Medadi Segona wa Busiro East kyengera wano gundi buloba bulengaawo kati tuyina Segona tuyina Paul Nsubuga tuyina ababaka ba Busiro eyo Busiro ababaka baffe banafu tekuli muntu akolera bantu kyenyinza okugamba aliyo gwe ngamba ayina amagezi ayogera lwayagadde Segona ayogera lwayagadde ate bino ebimugamba musimanya nti tukolere ffe yakole eki genda mu parliament nakulya seneze Segona n'amala amulya ng'omugambo simanya wali tulina wano ensonga y'ekitundu nga bimukwatirako wa Segona tabiwuliranga nako bamubbako obukadde 10 nga buli mu mmotoka sajja balina ssente nga buli awo bwa mutto babamubbako obukadde 10 era olinagamba nange abasajja ssente busammambiro yabwerabiddeko muki 10 ali mu struggle katolinaagawo omusajja obwanaava mu struggle kinaaba kitya bana tukolerere tutuuke mu nsi empya omusajja alina obukadde 10 awo sina mu bbuutu awo mumutta awo abwerabiddewo 10 bwakulya alyako nerasi obukadde bwange 10 buli wammwe bannange n'abasiba bwakulyako bwekyoba omanya kino kyetuliko so mu mbeera eyo lutalo lwennyini ensonga ya King Saha bwetyo bweri naye simanyi kati kigenda kuggwa kitya neno entertainment abantu bangi baagala politics
gomenti no abantu abesimbyewo mu industry ya entertainment banja bagenda okujja kuba nti ne gundi ajja Rain ajja nejjawa MP ajja MP na ajja yatandikidde n'okwambala amasuuti ajja yajja n'okuddayo okusoma yaddayo just bikalwa naye nga yaddayo asoma yakoloza bajjo ono tayagala kwesimbawo nga yeesomya bajjo yayagala dde okusoma naye tajja saagala kukola statement wano musajja wange bajja abasomesa balina okuba nga bagumu nnyo bajjo azeeyo okusoma yatandise bajja omutwe gukwata yasooka bajja alina munnanga amagezi g'omu kiraasi ebyaddala agalina bajja alina amagezi g'omu kiraasi naye okutegeera ennyo tokigattako ekya nnyo kyeŋŋamba amagezi g'omu kiraasi agakola ki agalina bajja amagezi agalina naye obuzibu bwe okuconcentrating emyaka emeka esatu ntu awuguka nnyo ng'omuntu kati omuteekaawo mbu bajjo beera awo n'olwekyo soma akwate omwaka mulamba mbu bamugambe no pepa wagigudde kuba university oba ali ku mobs olaba amasomero ago waliwo abasomesa abakuttira ku liiso kankunyumizeeko nno okusoma obukulu nti kubi nina omubaka gwe mmanyi ali mu paalamenti yali nno namusomesa weeyo Masaka omusomesa oyo yagenda ku IU ng'akola amateeka ennaku zino IU yesinga okusomesa amateeka nga batuuka exam etuuka bwetuuka omukulu yagenda olaba nga n'abasomesa balina okukiraba ye muntu mukulu talina bwagenda kubonaabona nabigezo byonna abikwate ng'ajja n'akapapulaki olaba kino ekirevu kye nakuzizza kati kiri njagala kukuzaamu ku kirevu kyange temuŋŋaanangako kukikuza kaakati ekirevu nga kino olaba enviiri zino ekyabasiraamu kino bannange ekiri wano bagagga bannange ekiri simanyira kumanya mama wasibye otya munange nga nesemya okusanga munange bale kujja tulinda gwe wazedda bannaye kamukatono nkasikemu emabega monenange nga nsanyusa okulaba Nazaala tonkuba obuko bali mu kunyumirwa bintu byabwe wekumusama tula baraka bulungi nyabo sibyota nyabo twatudde dda bannange munansonyiwa nze obuko tebunkwata tebukukwata nga nsanyusa tuli bulungi nina n'akazindaalo nze Nazaala wange sitya mukwatako watu bajjo nga batadde mu fiita yenze bana abantu bakuza lusamba lwabwe kulanidde musawo ya bulutiki ya bulutiki eno yamani bannange kuno okunyirira kwonna kwolaba maama anyirira kunyirira kwa bulutiki kati abasawo baffe batandisa nti okubagana balina kibulutiki ekinene batandisa oyiiya bulutiki naye eyeyawukana ebyo nabisuubira nabisuubira mulimu ne benasaze nga batandisa okukozesa sawundi eyo kavidiyo kali bakajjeyo ne bakazza ku peegi zaabwe Stella tugambire kabe ebidongo bali bakendeze kwa tuwe dakika ntono tulyoke babirekeko bawulira abantu tuba tuwulira bulungi abantu bedda batudda babireke kuba mafino oli otya amoke totandika luzungu okay you okay aina tabo mama buza ka abantu mu luzungu just bisatu how are you everybody kubira ko mungaleza bakuze muntu they are fine how are you and me I'm fine you are fine nze ntandise okukutya wanneweredde mukiraba ekiri ku fasti nti ate ntuuse wano nentya luno oludda lwabagagga wano wonna wabagagga ndaba nyambuka eno mategula wonna wabagagga wonna kati twagula olaba wali
wali wetwagula wonna eka tulinawo 5 tuzimba tudde eri mama fine kino sente waziwa obutwa kata nze ntuusa wano wakati nembuzabuzibwa olimba nga first hotel ndaba eri eno ate ndaba neeri waliyo Rosette yangambye nti eri wa mirundi 2 nengamba vaawo okimanyi ate mami anyirira nnyo okusinga mu kamera anti wali mami anyirira nnyo okusinga mu kamera ate olimba nakigambye jo nenga kanzigyo ndabe live olabe nabadde njagala Rosette ayimirire nayo kati Rosette akedde kwekola omukongozi tabuziza ku bantu naye mwebale kumpagira mwebale kunjagala naye ng'oli otaba abantu omaze bakolako eri ate nali nsaba Katonda anko wange nali nsaba Katonda nsangeko Mama Fina face to face abafere balina ekintu kye batandise simanyi bakikola batya tekinologi bamujjawa olajja nagamba nze Mama Fina ne mukuba video call nga Mama Fina yali ku ssimu wabula balina ka video ke bakozesa nga ataddeko kagago kati akwata bakwata bajja video call yange buno bu video bwenkola nakakwata in fact nali nfumba na mmere ya first eno nga tukuza first yange kati ngataddewo bwenti essimu ne bankwata ka video zetu nakwata ka video kati bwakakwata ayina essimu ey'okubiri okitegeera bwakubira n'agamba gwe bw'omukuba takwata ye bwakubira n'omukwata nga akakutega okitegeera ngagamuwalange ompulidde mu sekendi 5 ng'akajjako yes bwakola temucommunicatinga nnyo temutwala budde era oluddako ngagamba nkyali mu bajjajja